American rapper muyite Ricky Ross munange avuddeyo n'ayogera ku Spice Dana nga waali omu munange ate ku bayimbi bayite wali mu African Stars muganda wange era nga Spice Dana amutadde ku list ye ate eside eno ate nga omuyimbi munange Cindy munange wuuno ate alina byagamba bafans be alina wagenda okubeera era nga alina obubaka ate bwategeeza ate wano mu katambi ate nga munange ngenda kubeera nga nkutandisizaawo bampita Jaminati nsinzira wano wennyini ku Jaminati yugi kakati munange kankutegeezeeko waliwo munange akatambi akabadde ka trading ennyo era nga American rap ono muyite Ricky Ross munange avuddeyo munange n'ayogera ku Spice Dana as one of his munange favorite African stars abayimbi abamukolera amenya abayimbi bangi mubaddemu aba Nigeria abana Kenya wali wonna ate ne Spice Dana naye n'amuteekako wali nga wali omu ku bayimbi munnange ate abamukolera abali grabo muganda wange ate wali abakimukubira eside eyo muganda wange gwe alaba Jaminati yugi era nga bolaba mu katambi kano bwekiti. Continues. These are global superstars. Let's go. Nasty C, Stonebwoy, Black Bones, Focalistic, Calligraph Jones, my brother, Yemi, the one and only, Diamond, Spice Diana, Rosary. Naye nga bwekityo munange bwekitambudde era nga akatambi abadde akatadde ku mukutu munange ogwa Instagram era nga ngezezaako okunoonyerezaako omwana mulenzi ono Ricky Ross munange agolwerebwa abantu bayitiivu nnyo miliyoni 14 kwabadde akatadde akatambi naye nga katredinga bitya omanyi kye bayita okubeera nga alina kyakongeddeko muganda wange ng'alina kyayongedde munange ate ku linnya lyo kubanga agobererwa abantu bayitiivu nnyo ku mukutu ate ogwa Instagram muganda wange gwe alaba Jaminati yugi kati munange kankugjeyo ate munange ku bubaka obwo obubadde butredinga ennyo ku mwana muwala omuyimbi Spice Diana kati munange kankutegeezeko Cindy Sanyu wuuno munange avuddeyoko wali mu katambi atuwaddemuko akapeera bambi ate akatambi akatwediza ennyo kakati nno ku Valentine alina wagenda okubeera era nga abadde akakasa mu katambi wano era nga bolabaawo bwekiti. Omukwano gwo too much, kisses are too much, care don't pay it too much, on the times. What's up people, this Cindy Biebo muyimbe wakabyo ku TV, it's the king herself. Kati ku Valentine nonga 14 mwezi gwa February, love egenda kuba 1 and that's at Jovia City in March, India. Come celebrate love, come celebrate Valentine's with me and my band. Naye nga bwekiti munange ate bwekitambudde making sure nti no osubscribinga obeera nga tonaba video osobola ogimpeera like ate wali kibeera kitambulira ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi update endala bwekiti.